Sonia Dangi, za Ibrahim Manja, Big Eye. Ndiyo manyinga Big Eye, ndi msajia muimbi, ati ndi msajia wa family. Ziza mufidi yeno, ata singa mgenda kunja jinga, haba mkari mnzo kunja jinga, of which sichifudeko ngo muntu, kuba nina obulumi kumutima. Ate uluo sirikila obulumi, obukuli kumutima. Olu chinzo kuvira kwa uzibu. Zenga Big Eye na vayo. Nempagira President wafe. President Museveni. President we Gwanga Uganda. Ni government yeno. Na vayo kuvira dalamu bili kumi. Eda ni campaign za bili kumi na gumu. Na zimba. Campaign ingira President Museveni. Benezo na zimba. Nukusasulwa sasa sulwa. Nesa chifako. Kulo kubanti presidenti wangi mwagara. Hela sachi na kutabu. Nesibila ngangenda maso. Mnemili mjangi nguo mtu. Kubankola andi msajia muimbi. Gwe mulimu gwangi. Mpaka kumulundi guno. Webituse. Etangwe mulaba. Nesigala kuchintu chechimu. Apagira presidenti wangi. Benageza ako kukula mulimu gwange nebangu wako stage apata kilizi ganya na zikiliza yangi echule nchigumilo mulundi kwa gwa soka nesigala nga moving on nenzila kustage mulundi omulala embera yemu nentuka ko. Na iwa ganda wangi, jagala mbabulide, amazima, nene ebizibu binji, nene ebizibu, na ye, bandi kere de, nene ebizibu binji, inama banja manji, zena munda banoko gankoze. Bogeza kongo mfollowing mabegayo na enosiva de size yangi. Enevizi bubinji. Bigenda kunja vyo mutima. Oba mfenga tewali ate gende. Wabisi bubie nina. Sede bisinga, nze ngo mtu. Nchanyo kuvaya kuogele chizibu changi. Babuli ya mazima. Nyezo kula ganti nechi zibu nika sicho gede. That is my personality. Nechi nsu seko. Roku manti sicha akola. Mlimu guafada. Na hii. Sifiri duwako. Mantube natera omu bidi. Amandila bie embele inu. Sandi fudeyo. Ba na wagira government sincho lukuwa nti ewa kuchi nyambu bache mpa no na juu wagira ule wigende ule wabia yu wienda ba ebirungi neze nga public figure chankosa kuchiwa nti chankosa masu bilo mtu obutandikirira zegwemula babaganda bangi katimba hula mazima. Ade chinyika nyo kuogele bia mabiyangi. Andi mtu wa public. Di mtu wa family. Kumanye chitiwa changi. Mkusinge chintuwe chiracho na. Na yu limbela wetuka. Ngate. Ekunyigiriza nyo. Chofala andi mvude yon chogereko. Ichisoka. Nali ni nyumba yangi jenagula. Nalitsasulako. Nyumba na jigule milioni vina. Nalitsasulako. En milioni inkaga. En embera wa yantu kilako. Nani yango mvubuka.
mpola mpola njagala mbele nga tambuze nyumba yange kwa mchimanyi na mwetini na abana mtu achimanyi echo na hivyo na yona vya emilira sisora kuchafo dinga ati banja ligenda banja uudibu wedeyo zogwe mula basicha ina mmotoka kule banji hiyo na kwate mmotoka wange nenjitunda nisobole okusasule banji hiyo nisobole okendesa ku banji hiyo nandagani igamba singa sikiri alinga sente ezo mubanga tetwala gana neze na wayo mbaira zifirwa panange mpulira embere nkalubiridde wano wenyini nyini wembeera naoba manja sawa zino ndi mu miezi mukaga nimo miezi mukaga yona bajimanja wano wensula panange ndi bubi nyimirawo nenguma olwokuba ndi musajja w'amaanyi nennemereddwa ndi bubi panange ndi bubi ndi bubi mabanja gampitiriddeko saa weno ni mmoto kajenvu kansasule sasula buli lunaku kwa nino kubao nintambuza nena yu ebanja lili nye na ebanja lili wakulu hamanja nyuwa nangi bantu bangi munde kere de sandi fudeo singe mbele no tiandi yantu kakona nsigadde enkola nga bulijjo era mbaddeo ampagira gavumenti nenga nkola emirimu gyange musajja muyimbi nyimba nefulume eggwanga nenkomawo nenkola ki tetekanyanga omuntu naye okuva embeera lweyantuukako baganda bange buli kimu kyayononeka buli kimu kyakiwuka bannange ngezezaako nembayitaayitamu ngezezaako kubayitaayitamu naye nnemereddwa bentuuseeko mukimanyi abaluwa nga wandiise nga nsaba okuyambibwa bannange sikyatteeka naye nsaba olw'okuba nti embeera yantuukako olw'ensonga buli muntu gy'amanyi buli muntu yagiraba buli muntu mwandaba nga banguba ku siteegi nengezaako okuddayo ne banguba ku siteegi omulimu ne gufa ensi yonna yagenda okuyingira mu lockdown nga nze ndi mu lockdown baganda bange bambi temundekerera bannange munno mukabiye munno ddala nga wenna baterawo omugongo nange mbasaba munterewo omugongo nga bwena bayirawo omubiri nange mbasaba munjirewo omubiri pulezidenti wange omulungi ow'eggwanga uganda kwegayiridde bambi temundekerera siina kyakukola sandikoze vidiyo eno naye ngezezaako abantu bonna bentuuseeko mu kimanyi sijja kubamenya mannya lw'ekitiibwa kyembawa naye mbatuuseeko nga mbasaba munnyambe naye ntuuse nnemereddwa amabanja gampitiriddeko 2 days back mbadde mulwadde naye nga sisobola nakugenda mu ddwaliro kwejjanjaba saasobodde ggenda mu ddwaliro kwejjanjaba olw'okuba nga siina ssente amabanja kati gennina almost ga approaching 2,400,000 bwembambaze it is almost 450,000,000 bino byaddala mbabuulira amazima tubeerawo nga tutetenkanya nga tuyiya ebintu byaffe nze mbeerawo nga njiiya nga mpanga naye ebintu byange byonna byona byembadde nsasula sasulako
sisobola sikyasobola kubitwala mu maaso ate amabanja gakuze bambi munyambe temundekerera ntuse ku bantu ab'enjawulo naye nga bagamba covid kagwe naye ne ŋŋamba muli ne ŋŋamba ne mazima covid waataliggwa n'abanga HIV kale eddagala ne libula bwataliggwa n'agenda mu maaso era ndibeera bwenti bambi mbagezezaako batuukako baganda bange munyambe nawagira gavumenti mu mutima mulungi bino byonna ebyantuukako saabisuubira ne bambi temundekerera abantu bange mbegayiridde embeera si nnungi mpulira ddala bubi nnyo omutima gunnuma nnyo bambi mbegayiridde muno mukabye muno ddala emaine embeera ate mbeetaaga nnyo obudde buno nange okumbeererawo munsasulire kale amabanja mmanyi nti puresha envuddeko mabanja mangi bannenze ne muvubuka muto nkyeyiiya mbeegayiridde nkyeyiiya baganda bange bambi nkyeyiiya munyambe baganda bange temundekerera Mr. President ne government yaffe bambi temundekerera newaddeyo kale kaswale bantu bandabe naye nga sisigadde mu kizibu kigenda kunzita ate kiŋŋenda kufiirirwamu bizibu bingi wano wennyini wensula bammanja ebbanga ddene sirina motoka gyenvuga ngisasula buli lunaku natunda emmotoka yange okugezaako okukendeeza ku mabanja bambi mbeegayiridde temundekerera muntunulemu munyambe neyanzeege mubeere bulungi.